back to school times when we used to dance. Back to school times when we used to play. Back to school times when we used to dance. Back to school times when we used to dance. Back to school times when we used to play. Back to school times when we used to dance. Back in the day when we used to dance. Codina. Codina, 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 Wakachacha, Codina, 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 Wakachacha, Codina. School times, school times, school times. Abagambie. Past tense. Today we fena. Past tense. Now tense. Now tense. Past participle tense. Past participle. Past participle tense. Past participle. Okay, Kali. Mwe kubile ko mungalo. Aha. Kalabanda. Kalabanda. Narita. So mbanyo nyode nti bwe twogera ekigambo past tense tuba twogera ku ebyo byakola ki ebyayita ate bwe tugamba now tense tuba tutegeeza ekyo ekiri mu kukolebwa mu kiseera ekyo kyennyini nnyini okugeza ng'essaawa eno nti tuli mu kukola ki tulikola ki kusoma kati ne tubaone gye tuyita past participle tense. Eyo tujukosa nga twogera ku kadde akayita oba akayise naye nga tekannaba kugenderera nnyo. Tuli fena? Ye musomesa. Wabula musomesa, tenesa nyumidde. Naye lwaki bulijjo sikutusomesa? Zerida, tunasoma ekintu kimu okiyise kikwate. Nga tunaba kutandika exercise, waliwo alina kyabuuza ku mwena? Ye musomesa. Posiana. Zebuza past pa pa past pa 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 Posiana olabika okaddeyo ekintu twakamala okukisoma tewannayita na ddakiika okyerabidde amangu ago minani Posiana teyerabidde kyayagala kwongera kumulambulira nsonga kuterezebwamu sibe kiri. Oyo bulijjo gwe muwana amagezi. Kati tukuyambe muki? Kasti tenesi gw'otamanyi. Noun tennis oba kasti katisiko tennis. Ekyala kigezi kino wena. Waka, ekyala kino kigezi. Nsokuva mu buto bwentyo, wakuba mulwawo nnyo okuntegeera. Wasooka ne weefuumuula. N'ebintu gye byeyongera biraga nti oyolekedde okufuluma ekibiina. Posiana nga watwefuumuulirako nga buli kintu ssebo gw'okimanyi buli ekijja gw'okimanyi naye kano ka tense tense tekakulemye okutegeera. Bagundi, Posiana tumuwulirize bulungi. Posiana, go ahead, buuza. Past participle tense. Musomesa, kati oli mukubbira Posiana bibuuzo. Minani, olaba musomesa bw'akola Posiana ekyejo, ffe nga tabitubbira. Lwaki musomesa omubbira ebibuuzo? Muleke, akungu kalabika kasaanuusi. Wabula bukyanga otusinga. Saba buli lunaku nga gy'obeera nti oba ffe tetusasula. Naye kyenjagala okubuulira leero nze oba Zerida ffe tusinga. Bagundi, mbaleke musomese. Nedda musomesa. Musomesa, kye mbuuza ku ekigambo ekisebe kyenkalubiri kye musomesa. Mbuuza nti pa
musomesa geza gezo mimubire tukulaba tukulaba sebo gezo mimubire aponsia ekigambo bwe kibanga kikalubye ekyo kikirize nti olwaleero nze obazerira fe tusinga beba guli mbaguli temunemesa Zerida, njagala otegere ekintu kino tugezako kuyamba posi yano nenda sebo muleka asembeko naye musomesa posi yana wa sente zanjawulo kuzaffe lwaki yafuna okufiibwako okwenjawulo okusingaffe musomesa tomuyamba muleka asembe ekisajja kye minani takimanyite ekigambo kyabo kyebabuuza bakiyita kastad naye tokimugamba Zerida nze ndyoke ndagirire Ponsiano nti ekigambo kyabuuza bakiyita pakast patisco wabula Zerida kyekikyo kibadde kifu nzijako naawe gwe musomesa Bagunde tutegeeragane Ponsiano kyobuuza wama buuza musomesa pas ku kintu ekiyiseeko naye ng'akaseera kaki katono akaseera katono kakati tuyina eddakiika zigenda kubeera asatu tukoleremu exercise eno okay asatu Gwogenda kuddayo gye wasookera gy'osobola ye kati jjaliya osoma kubeera kiddala asoma kubeera dokita toilet jjaliya anastansia nyabo nvaako kola ebibyo wamma okirabye nti tuli baamuzanyi wali otuyisaamu amaaso kati fewa medamu jaliya gwe tokyali anastansia nyabo nvaako kola ebibyo wamma bannange ebintu nsinga bikyamunemi abange nawulirako ku kibuuzi nti jaliya yasomesaako ku Mr. Lubega kati namwe mulemera nnyo ku bintu bannange mutulekeeko tusomeko mulimu omwogera temumala posia wama nyambaako nyame ku jaliyo vates yezi mutabudde takyategeera muko yadi posia mulabe no ebiso byonna byagala kuvaamu biganye byesonyiwe nze ebintu bino mbimanyi era nja kubayamba naye temundoopa Zerida tetujja kuloopa anji posi kyogamba biganye weeruki tukyaganye okuyingira posia bulijjo gw'otugaana okukoppa n'otugamba tukozese bungo bwaffe leero obubo walazeewa otegeere kino biganye mu katono bannange tuyambe ku posi yano n'abalala abatalina busobozi kale kambayambeko naye bwe ntuukanga nkunange kunje simanyi nga munnyambanga
Aha, kati mubuze nno. Zerida, enamba eri esooka mpozi eri. Soka ogisomawo. Oli musiru. Kakati njisome nandigisomye nga sigitegeera naawe. Nze ndaba bulabi kigambo. Kati mukwano nkuyamba eri. Simanyi ky'oyagala. Kati nze bye mmanyi bingi. Tubuulire nno by'omanyi. Kati cast tennis ye tennis etegeeza eby'emabega. Okugeza, jali yali ayoza toilet. Kati takyasiimuula mukitegedde. Nedda Zerida. Gundi, olina obuugi bungi mutwe. Kati kiki otategeera? Jali yali asiimuula toilet. Ekyo kyayita emabega. Kati kiri mu cast tennis. Jalia. Wash, wash, wash toilet. Kati time baka. No tennis. Jalia is kirasiro. Kizibu ki era kiki mutategeera. Aho nenda baku bakubikiboko. Waliwo atategeera kintu ekyo. Mubiri basajja bakulu na bakazi bakulu. Lwaki mutumalira ebiseera? Mukitegedde? Nedda. Awo mugende kuwangatto. Why understand you? Temutegeera. God removes brain and puts coach in. This is kandukato. No, no, no. But your tegera is of baby. Ate not baby who's kutambula, but baby who's kwavula. Cast tennis, no what tennis. Cast disco, kati chawe chivalimu. Ha ha ha! You guys is kutama omuntu. Zerida, you overkulangira us. You, also stupid, in waka omulala. Ne mama. Ate Zerida, a friend is a friend. Okwefula is not good. Nae banange, nze biganye. Kati nkola ki? You know butwa. Die. We kukaba. Kitiyo, kitiyo. Put you soil. Kukatira, kukatira. Musalaba, you die. You gone. Yani. Okusoma is hard. Aba, tuleme kukazi ya nyo songa. Tugende kuchirana. Oh. Abijie mwetondo posi ya. Kiliza antibikulemi. Wama posi, tukilize. Nengenda kuyamba. Nawe vako, kuyamba kwani. Ulijonga ze waliwuzo kujenze kuyamba mburi kuchimu. Ndeka. Posi ya, tufuna busungu. Bira mukaka mtu kuyambi. Bana, mundeke usaga na kuyambi wa mwe. Ebintu bile ma, niyo babile mi, mwileme kulufura lwe imba bana. Ah. Omanye mbwa, werumo omuntu. Teche unyisa. Na yo omuntu warume mbwa, che unyisa teche lalikiza. Ekati bosi yano, wobero tandisokole ebintu. Ngato bitegera, ngate Zerida. Ya bitegera. Ni ika antuwe, oi nengeri joncho ja. Nenda kola china stazia. Tolina che wako. Wabera yo omuntu nga tomwagala bwagazi. Ekyo gye kiri mu nsi. Hii kituufu. Kubanze kati olaba nakirijja. Bannange bwe mulaba nakoowa nakirijja nga talinaako nsonga yonna. Nze gw'olaba nakirijja. Jalia teri ayagala kuwuliriza mboozi zo. Awe tuleke. Tenesa agaanyi. N'emboozi nayo wamma jali yatunyumisa. Emboozi njagala. Naye tenesi tanagaana. Nange mbikozi. Nabyo bintidde. Mwe, nze kamba nyumize. Mulaba, nga sinaba kufuka staff room. Nani nkola mu nnyonyi? Ne wabula kintu gwe weekoza. Tomanyira kisaawe kya nnyonyi gye kiri. Bwe biba byakwewayiza. Nange nali nkola mu train Kayola. Nange nakolanga mu bus za UTC. Aba, muleke obuyi abatunyumiza.
Wama wababa jali. Wama tutunumize. Aha. Wakulanga mnyonyi, wakulanga mnyonyi chiyo. Hey, wama kakubulide. Elia wo entebe ku beaches. Kale wakubaka tiyafa. Techiakula nye nganzo mwenye nakula. Wama jali. Enyonyi ebeleti ya munda. Muna geze nyonyi ya nsobira. Olaba wabweru wano. Sinene nyo. Na ye wo ingira mnyonyi. Mbo ingira munda. Enyonyi nene ringa chisawi cha mpira. Eri muka buyonjo mwana bitanda okimanyi mubamu no rusuku nedda jalia ngo rusuku luno nyaki munyi to wakana wali oli nya kunyonyi zenali nya kebaza UTC katugo genda gwira dale dag tuli kunyonyi ebuka mubanga abana je bayimba bayi mu 7 bayi mu 7 eyo yenyonyi e bad site tuli ku bus kale genda maso jalia. Leka mbuze jali, kati mnyonyi wali okula mungani. Tana li nkulanga Tani Boy. Leka kutuli imba na awi. Tani Boy abira waloli. Gwesobe minani abimanyi. Owe nyonyi bamuyita bati. Kale tugendera awo. Leka Tani Boy mnyonyi. Wajiri yandi badi Tani Girl. Na ye boy. Msebo, nzemini mujo nina jenzi zenko na za jachi sajia. Akati lumutu batu gende Bulaya. Bulaya nsi. Binani obaddeki. Baku gambye nti Bulaya, Amerika, Nandani. Mu Sudan. Ate Sudan Bulaya. Banange tukule. Jali yali mu kutulimba bulimbi. Binani. Fe twagala kumanya bintu bifa ku nyonyi. Wama kenda mu maso. Kati munnange tuba tuli eyo mu bbanga enyonyi negwa mu mafuta. Nakula bila akasatiro. Omanyama futo okugwera mu mbanga. Aba, bila bika vya dala, tubuli, enyonyi ya bachi, ya guache cha ajituka kwa. Juki ranze taniche. Oi. Webali, chitegeza. Nzenina okukwa saganya bulijimu. Chitu chona, singe nyonyi furo uzimu. Awo nga tusiba mu bbanga nga nzigula woluji. Jali, ono olimba kakati okugula woluji olumulinnye ku ki? Unne nzigula woluji ne ninnya kubiri. Wakati nalinga empewo, nnyindo okukamala. Kati mbange awo duleva w'ennyonyi n'ambuuza. Jalia, olina walaba ku ssundiro lya mafuta awo? Jali olimba, avuga ennyonyi bamuyita pyro. Driver abeera avuga basi za. Tuchimanyi UTC. Tuchitugamba. Jalia. Choka amati mubanga. Wali ama sundiro kama futu. Haa. Esi maanguga kusanga. Munange ingati wali nalimu. Kati mubisere vyo. Nalimu nene ngani mubazeri ngobele zao bazeri dama safu. Mundi ngeenda ampola. Zeri tono na mbozi. Mama jali ya gena maso. Ngendo kumagamaga, nga sida masundi luna limu. Nenga mba tulayo vomani. Yimirida, tuvemu tusindike. Banane babuli. Teri chintu chizibu, nga kusindika nyonyi. Mubanga awo. Neri nungu wange emenya. Na ye. Tua wakana. Wamanga tusuku manyoni. Nga tuji suku mapaka, nga tuji tuusa kusundilo. Omanya kutuka kusundilo, ngobu meke, buwari wangi. Jali, eyongeri nganga filimu. Nedas mega si filimu, binobi ya dala. Aka menge kajja, nga koga nolimi ya misimani. Teka wambia nyonyi. Babu, awo nenziruka, nekwese wazi wemipini. Tebu wakulava. Haa, tebu wandava. Omanyi, inze nga sinna wako kujenu. Nasoka kubira komando suwazi. Hei, nebu wakuzabo naba manyi. Ponsi, ati. Reka binani, reka nori atunyumize. Dika kutabula mbozi na awo, wamba gina maso. Aha, awo ne mbanya ndiye bintu bitabuse. Nenyoka, ngate nga nino kutasaba nange, nensala mbunyu nzijaye mundu yange. Nene! Ne mundu? Ngojije. Iji, anti batani boy tubera ne mundu. Mba nakajija yo bwenti, ne mundaba. Mama, ne ulioka wunse, nene dama sasi. Tu, nenge oma, nenge oma, tu, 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 ne mundu. Nenkuba sama we, nendekana, yaa, nendyoka mbuwa masasi, titi, enyonyi nera, webu, enyipira lejigena mbanga.
Codina, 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 Cod